Comedian abali na abali wansi ababona abona tetucha ina wade chukumi. Tulimukubona abona batu wa sende za feru wa chito zivako. Gende wa mseve na kwe sende obyo limba libambu mseve taina sende za agenda kuwa mbo kwata mwusa woyo. Muno kwata ebyo nabi wabuza abuza mseve ni mbo kwata mwusa woyo nozuwa sendo jamu sende nozuwa basaja mvulo kwala mlimochi balamu. Bada mwukola mlimochi. Mwokwata sende mwonsawo mwozija ugamba basajja bisajja byotwala mbu Museveni tayina sende za agenda kubawa wabula nze nganze omuwagizi we ngenda kwata mwonsawo mba kusaba bombi tochuka bochuka insoko nsita. Hello abalaba da feno chano mwena nze Sara nga nsinti doa nene Kenya. It is the final channel is an analysis of SPV graphics MC Kapale Kapale atabuse na gama bino si bya bufuzi bino si bya bufuzi wabula bya nsimbi President Museveni yabawe sente zaabwe bala mukusasira ne full figambu babajjo bazi babubi Kapale jabadde yonna mukama yamanyi abadde mu kibira oba abadde wa Kapale uyo manyi mukama alina fe era mwe nabakiriza abakiriza nti da mukama alaba Uganda jitunulize lise joji njagala mubere nga mukiriza mulime kugwa musubi nti mukama tali naffe mukama anzikiriza ali naffe yatuwa omukka gwe tussa mukama yagenda tunula mu kibi kye tulimu kyenjawo tegeeza bana Uganda mukama yatuwa omukka gwe tussa yagenda tunula mu kibi mu bantu ababi ate ekibi kye tulina wano ekisingira ddala obubi ye Balaamu. Balaamu ye muntu asingira ddala okubeera omubi waneeno abantu bonna bonna abasinga okubeera obubi webali abali ababi naye Balaamu bano bino bikina bibajjo nabibagamba koko nembagamba kubisajja yo bibajjo nembabulira kubisajja bano bababi tekisaabo buli muna Uganda yena wali yenonyeza bibye naye mwe bana Uganda abali wansi abaliroka abatamanyikiddwa abatamanyikiddwa ali atali teri abamanyi wabula muli eyo mubona abona okusinga ezo embizzi za bajjo embizzi ya bajjo zine embizzi za basajja mivule bano babala mweze nkweze nge kafero ze yayimba wakati nze ku information je nina hulira Museveni yalirizinga sente da sente zijezi tuyambe na ye nkugamba sente za feza jadda Balaamu ayagala sente ziteye zite uwe choka sente zina kuita wakayanja kayanja gubako asensonga yokutuwa kubanga uliyo musajja kayanja musajja yategere mpera za bantu Balaamu musajja muchiga ate musajja alinga mubbi kuba Balaamu akulide wano erinya lyo bunyako leka sina munyanko le Balaamu ayo kubana muchi wachitegeera kubanga sente za feza jadda na yesebo Balaamu full figure mbwa mwe mulinga amazi buli nako ne mugenda mu office ne mutani ko kogera bigambo bingi sente mwagala muzije yo muzirie muzibbe ne kala artist muzei kayanja muzei muhozi muzei muhozi njao kutegeza at least sente okuziwa full figure ba Balaamu sente muzize yo tufenjala kubanga eze mbwa bwe mukwata sente za fende muziba wa tugenda kufenjala mu mberembi atenge mbwezi zibye sente za fe. So abali mustruggle mwena musharinge video eno abali mustruggle mwena musharinge video eno egende buli wamu tukoyo obubi full figure ne banne Balaamu yafuse ekikoli mo wano ne gusajja gwe Balaamu gwe Balaamu gusajja gwe gwe gwo tulemesezo funa sente za fetuli mu mbeera yokubona abona tetuina sente ze tulya tetuina sente ze tukozesa bana Uganda bonna bali mu mbeera ambi gwe gubajjo gwe omuwazimba katirango mulimu eyalumu enjuki mwe mugende ne mufokoterere ebigambo mwa abaganda mwe nyinyi mwe mutwetedde mitawana Museveni yakwata sene naziririzi nga zijezi tuyambe naye mbizi mwe mutufukide zike sente zaffe muziremesezo okujja mbizi mwe mutufukide zike sente zaffe muziremesezo okujja mulemeseza sente zaffe okujja simanyi kikye mutwagaza naye nga sente zaffe zafulumadda sente zaffe zafulumadde ezaba komedia n'ezabayimbi sente zaffe zajjadda naye Balaamu gwe Balaamu gwe ene ensi tekungulwa njaba tegeeza ene ensi tekungulwa mugenda kubeera awo obwo busente bwe mulya bonna naye nkulayirira bugenda bafuukira ezzike obwo busente bwe mulya Balaamu mwe mulemeseza sente zaffe okuvaayo Balaamu full figure gwe gukusaasira gwe mwegasegase mwagala sente ziyiteeyo mbuzijeeyo mumalemu zitemeeteme mbuziveeyo ngeeza enaalemu ezo sente si zenaalemu ezo sente Museveni yaziririzinga okuyamba ba artisti abafirwa sente zaabwe ababonaabona abali mu mbeera embi okitegeera
bajolinga na amazi bajonja kutegeza nakusanga luli ku people power ne mwe naba na people power mwe bwe mudamu ne mulaba bajjo nga ali ku audio ku head office za feka mocha njagala mumuwo obutwa muyengeri yona je muwa bajjo obutwa oyo bala mukubata sobala kulinyayo naye bajjo mbasaba bana Uganda mwe naba ali mu struggle nga mutera okujja ku office ka mocha ku head office bwe mudamu ne mulaba yo bajjo bajjo mumuwo obutwa muyengeri yonaje musobe chiwa mu busajja kubanga ebyo bisajja byemu kubisajja bitulya mu rukwe byebirebesezze enkula akulana mu Uganda ne government ya Uganda nebo bidayo ne byasaba ne bikuba kerere nyingi mwene muloza ndi waliwo mulamwa mbwe bisajja bidwanwa bana Uganda bana Uganda njaba muvemo ebintu byokwesirwa za bizwa ku nsiba mbagamba bajjo na bitex bambega chokate bava ku people power baba wadasende kati bajjo asiba wali eri ku next radio bajjo mukwano nyo gwa balam era bajjo yali adda ssente zenaale mwezi mukkiriza okukyuka bulijjo atya buti kukyuka nga muli agamba ngenda kulaba kasaala byeguno gubasajja muvule gumazi nga gutandise okuvuddeyo gwe gukyuse mukimanyi bulungi obwavu butuluma nange kenyininyini obwavu bunuma nange njagala ssente naye saagala ssente za kibi kubanga gavumenti ya Uganda erina ovaayo otuyamba mu pandemic eno nga gavumenti z'ensi endala bwe zaavaayo tekyatakisa kumala kumpa ssente mbu nsooke ndayire mbu nze kapale kawuki ndayidde okuvaayo okutandika okuwagira enaalemu si bwe kirina okukola si bwe kirina okukola ssente buli munnayuganda alina okufuna obuyambi buli munnayuganda alina waali oyo abitex agenda neyesirwaza n'avaayo n'atuyita mbu tugende mu miitingi mbu tugende twekalakaase tugambe Museveni mbu batugulewo tetukyakola tetukyakola batugulewo batya ne airport sinzigule Museveni si musiru kutandika kugulawo bidongo nga ne airport sinzigule airport zensi zonna sinzigule kati ate gwe ogambe tugule bidongo olwokuba gwe olina target zo abitex ne bajjo mulina target zammwe okwagala okulya ssente zaffe mwekubana ne balamu gwe gubalamu gwe baharugayo gwe mukiga gwegwe mutusibye mu bwavu tuli mukubonaabona mmwe bamazimmwe naye mbabuulira mukama agenda basasuza mukama agenda basasula oba mwagala oba temwagala mulina osasulira kino ekintu nze sigana basuubiza ningenda bategamba kubo bamba obutu oba ki naye mubeereeyo balamu manya bajjo nabitex mwesonyiwe napu mwesonyiwe nupu muveeyo temuddamu kujja ku nupu mubeereeyo mukolereeyo obubadde oli bwammwe ate nammwe mbadde nsaba abunupu ababeera wali kuki ku mulyango ku gate ya people power mujewa baba yaye abakwata obumauma abayaye bonna bambalanga bayaye yaye tebategereke kageti eringa etali wavunanyizibwa muteke wabanda wavunanyizibwa security ejibaita security ya ddala bajenga wagagasajja ago gabajjo bani bwajjaba mbwe toyingira temuda mukukiriza basajja abo kuyingira nuwankubadde tuli mu struggle ya kutandika ni abantu abamu tuba tubalabye tumaze tubalabako lwaki tubalekera tubawa peace yokudamu okujja ku nap okujja ku people power offices okujja ku nop tebadamu kujja ku nop aba basajja babajjo abitex tebaddamu kujja ku ofiisi zaffe baali adasendeze naale mbabeereeyo tebagenda bwe batandika babeereeyo olujja nga batandika kasita batandika okulaba nga balina byebabala nga biganyeemu nga beripa ku nupu olumala okweripa eno ku people power nga babagamba ffe tugenda genda eno muganye tuwa sente zaffe nga batandika okukolaakola amawulire bamala okukola amawulire nga batandika okugaweereza bakasasanya ku social media nga batandika oteekawo olugezigezi nga baagala babayite mbu baweera ssente zaabwe kino si kiddukiro kya muntu kutandika kuli kweyiiya era nsaba mwenna abanupu aba people power abakola ku ofiisi ekamwokya ezenkwezenge ezababbalamu masiba yababajjo abitex kino kikusaasira ne full figure be balemeseza ssente zaffe okuvaayo okujja okutandika okuba nga tulya ssente zaffe naye nga lwaki tubeera mu mbeera y'okubonaabona nga tulina kyakulya tulina kyakunywa tetulina ssente ze tukozesa nga Museveni yakwata obukadde 1800 n'abuleeta n'abutuwa ssente zaffe ziriwa jenokayanja atya okuziririzinga zikyaliwa gwani wa Muhoozi Muhoozi naye atya oziririzinga kubanga abaganda n'abaganda ffe bulunaku bakera ku ofiisi full figure ne kusaasira ne balamu bakera ku office kutandika kwogera ebigambo bingi nnyo kyovula basere zaffe ziruddeyo kati batugamba nga ssatu guno omwezi ogw'omwenda guguno kugenda tuka nena ku z'omwezi zebatuwa era sere zaffe tetugenda zifuna naye nga lwaki mutandika otubonyaabonya nga mukibanyi bingi tetukola ate nga lugira mutukwata ne mutusibanga tutandisewo embeera mmwe babajjo abitex tulina emizimu gy'abantu wano giri ena oba etaano bajjo abitex balamu kusaasira ne fulufiga agamaziga abantu bemenya abo bwe tutaabewo butwa
Butabwe butwa Uganda tegenda terera kubanga Museveni yateka weze mbwa zisumbuwe gwanga lino zitujja ku mlama zitandiko tubonya abonya ne buli kimucho nache mulabe kyesibye mu government sente zone zandi badzifuluma okuyamba ba artist nabavubuka abantu abali mu mberembi bala mwayagala zikwata zitwale yefule mbu NRM yezigabye ezo sente size NRM. There is a difference between NRM money and sente zokuyamba abantu ezo sente za kuyamba abantu bala mu Abitex bajo kufurufiga ne kusasira mweso nyuwe sente ezo ezo sente zina kuyamba bavubuka abantu abali mu mbera je tulimu embera embe abatachakola zina kuita wajeno kayanja kuba jeno kayanja ya kwasi obuvunanyizwa ku sente ezo sente zina kuita wabajjo manya wabalamu sente zina kuita wa muntu ye naku mwe mwesitegera njakala bana Uganda tubanye nti abantu batuina abafukide Uganda obuzibu abaletedde Uganda n'ebitongole byonna namu abapoliisi okubanga temufuna musaala ne buli kimu kyonna okubanga tekitambula bulungi abantu bali bataano bajjo Abitex Fulfiga kusasira ne balamu nkiddamu balamu bajjo Abitex Fulfiga ne balamu be batetedde emitawaana wano Uganda era abantu abo bwemutabayiye kulaba ng'ezembwa ezembwa z'abantu abataano abo Museveni yabaletanga bibinaku nnyo bina kubera okwasama atete bakoma ku social media ko kako basamira bagena ne mu office ezo Museveni zatadde musente nabatani ko kokera ebigambo esente zina kuita wano zina kuvayo nga za NRM bagala baziba wolo kubambo befula bwagire NRM NRM baba we sente ezo bazikwate batani ko kuwako bachaliba abwe esikadde bazimbe mu ebizimbe batani ko kwekulakulanya mwe bakusasira mwe bategeza ewo no buzimbe muzimbye tujja kuwocha bwemba nchari mulamunga sukari tananzi tamunsi muno nkubulira nze njo kulira demo gundi eyo demo okwe kalaka soko okwe okwocha yo chobuzimbe bamwembo bakusasira mmwe mwe bamatako mmwe bakusasira mmwe balamu balamu mpozi ebyo nabyo business zona ze muri mutu ziraba mubasene za fetulia ntuli mukubona abona bano balagadi mbateka obutesi ngabisikirize mwene mudere mutano ko kogera bigambo bingi sende za feza fuluma dazili eyo nesende za feti zivayo lwa kuba mu abantu bana bajjo Abitex ulira fulufiga kusasira ne balamu mwe mutulete de mitawana jino jona jituli mu ejo kubona abonanga tulinga ababengoma na yembwa mwe simanyi nenga nkubuli ya mazima byo byo mu zambu Museveni Museveni agenda nakwata sene nazirizinga Naye zine mbwa olokuba ze fulambu zo yazuwa nyamani nezibaya nezisani ko kulwania sende za fe nezisani ko kubanga za galabu chimu ze ziba zichikola sende za fe nebadan ko zite kamwe bigambo kati sende ze zo kuyamba bana artist ba comedian naba yimbi ato zitandi ko tozuwa zambu ze na alemu zina kuitireyo wamwe nkubulira mazima bamba zimwe kusasira bajjo na Abitex ne Fulfiga ne bajjo ne balamu bebantu batano betuina zeze nkweze ngeje mizimu ekiremeseza Uganda kulakulana ejo je mizimu je misambwa abantu batano bebabe twadi 75 ezembwa zebwe zibate zina bakuva mu mbera yaffe tetugenda kuterera mmemoza mu 7 kye kizimba niaga amazi kubanga yadiraga amazi gaga sajjago naga kazago naga tekao gatano ko tufukire zike Naye nkubuulira kusasira Fulfiga bajjo na Abitex mbabuulira amazimanzi bamputaka uchika pale sukari wabatananzi tangenda kufaako namwe mbwa mmwe ku muntu omu sente za fe sente za fuluma kuyamba fe aba artist ba comedian ne ba promoter naye sente mugenda yo ne mwogera bulu nakumwogera bigambo bipya bulu nakumwogera bigambo mu office mugenda wali ede kapeka ne mwogera bigambo mugenda kapeka ne mwogera bigambo omusajja kayanja mwatembwa mwa baganda mmwe choka muli baganda Muli baganda ne mwemwe kuba mwe mutuletere mitawana jonna mwe mutufuke dezike tutuchaina chetulia tutuchaina wadolwa tano ne yolo kuba mazimwe yolo kuba mumayiga mumanyo kuogera mumanyo kwasama mwe kuba mumayigo kwasama okwasama kunga bana Uganda babona abona temuchaina wadom mutima ogulumirirwa ba mazimwe chovela bana Uganda echali nyo asetege na bela nyo bwetyo kubanga temusoala na rumirwa na Uganda babona abona mbazimwe mwagala kula kulanya family za mwina kuzimba banyumba mbesende ze na alemu muzitwale kama ifula bwagire na alemu fe tubone bona tutuina sente tutuna wa descendants okulya tutuchana wa descendants tuli mu mbere mbi tuli myeze tante tukula na yeno obusente be batuwa obutu ya butu yambe anene mubolemeza mu office amusajja kayanja musajja munyankole Musajja munyankole na yeye abamu kwa sobuyinzo gaba sente na yaba yino zisayininga ko
abayino zikola kyo zifulumya mubagenda ne mubogere bigambo sente ezo zinafulumya mwe nalemo kati sente ne zidireinga buli kasera sente zidireinga sente zidireinga tezivayo because of mwe bamazimu abantu bana batano ado embwa ya balamu balamu mwe kati mbabulira mukama mulungi mukama mulamu mukama wali alaba balamu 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 nkubulira balamu ezo zonna embizi zo zotute zonna tezina makulu gwe twala embizi zo naye gwe wesonyiwe sente zaffe twala embizi ye ya full figure twala ekyo ekibizi kye ekya balamu twala ogwo gubizigo tetugenda kukoowa kubavuma naye mulivayo ne mutandika mbu abalina wapu sima pipopo abavuma bino si byabufuzi ebyomuweza mbu sima pipopo abavuma bino si byabufuzi tekirina bwe kimpandiseko mbu ndi wa people power naye obula ndi muntu ali mu struggle abonaabona wabula gavumenti yatuwa sente zaffe sente zituyambe ng'abantu bana Uganda ne sente zaffe ate ne muzikwata ne muziremezaayo balamu oyagala sente ziyite mu ofiisi yo ozikwata ogenda okabira ezembwa z'abasajja mivule kati watutte basajja mivule watwala balamu golooza mbu otwala nnyo kato osimaya sibaga kato eyo gyona gy'otutte miguya migunju tigirina makulu omanyi okulunda embwa enkadde kati otutte basajja mivule eyo embwa enkadde egenda kuyamba ki ekinaatera n'okufa tebalina makulu kebalina kye bagenda kwogera gavumenti ya Museveni wabula mukwate sente zaffe muzituwe mukwate sente zaffe balamu va ku sente zaffe balamu va ku sente zaffe ez'embwa enkadde ziwatutwala embwazo ezo mbwa nkadde tezikyasobola kuyigga ezo embwa nkadde tezisobola kuyigga kati embwa ya full figure egenda kuyigga ki tena kyegenda kuyiggira gavumenti ya Museveni mukkirize balamu mwe muleetedde n'empala nayo n'okubaawo buli omuli omuntu ayogeddeko nga mujja mubuwa obusente gwe ng'ovaayo gokwata sente zaffe ez'omuntu w'omusolo munakufa baliana batakyana kyakulya ate njagala mumanye mugenda ssuula ekonomi eno mugenda ssuula ekonomi kubanga nkubuulira mazima 2021 tulaba tulaajana muguno omwaka 2021 tugenda beera tunana kyakulya tugenda kubeera tunana kyakulya kubanga kati ekonomi egudde emmere ezzeemu erinnye buli kimu kirinnye mutuwe sente zaffe balamu muve ku sente zaffe balamu baharugayo mu kigaggwe ogwo omutu okulinga ebbina lya kusaasira mutuwe sente zaffe muve ku sente zaffe sente z'abakomedian tuli eno tubonaabona sente mwazituwa gavumenti ewoza abasponsa basima bapromota babafuna sente bapromota baba bafuna sente kati ffe bakomedian n'abayimbi abatategeka bivvulu tugenda beerawo tutya sente ze batuwa mutuka ate mwagala tuzeewole bwewozi sente mwagala tuzeewole ate muziteseko terms and conditions yes twakkirizo zeewola aye nazo ziremeddeyo nazo ziremeddeyo sente nazo ziremeddeyo lwaki sente tezivaayo because of balamu balamu buliwogirabooti n'otambula n'ogenda woofiisi ku makya ogende mbu bakuwe sente ezo balamu lwaki ofuuse balamu balamu lwaki tolumirirwa oli musajja mukulu balamu lwaki tolumirirwa munnayuganda atakyalina kyakulya baba nafuna musaala buli muntu talina musaala abakozi ba gavumenti bonna tebanasasula ebbanga eddene abasinga naye ng'ekizibu kivudde ku ezo embwa ate wali embwa yakusaasira sente zibafuukidde zike eyo embwa yakusaasira nze nkubuulira muve ku sente zaffe sente zaffe baba ziweereza baziwa gavumenti yazituwa zituyambe nebbala buli kaseera n'obeereku ekyo n'ogenda mu woofiisi buli ku makya ezo sente leero nkulabya osayininga basajja mivule gwe basajja mivule nze nkusaasira oli mbwa nkadde njagala otunuye bameka bye basayiningisiza ate ekintu kyona bwe kiberanga mu balamu ekyo kyesonyiwa omanya lukusudde mu busuuzi ezo embwa embwa y'abasajja mivule ne bwoba olidde sene zesigaana naye tweyasama nnyo byotategeera gwe basajja mivule omwo otunulyanga ekkanzu enzingezinge obanga ekisiimuula oyagala sente esigaanye ffenna twagala sente naye ekintu bwe kibaamu balamu genda obuze kye yakola bad black kubira bad black obuuze bad black yamala okusayininga bulungi bad black nebamuwa 5 million nina n'obukakafu 5 million tera tebazisumulula kujja mu kibokisi bad black n'asirika paka ne katta kyayogera 5 million balamu ye aliwo okusaanyawo kumalawo obulamu bw'abantu kubanga buli wakuteeka ku tivi n'otandika okwasama bw'otyo enkya balamu tagenda nze balamu mbadde naye balamu mumanyi era wayana wayitawo just week nga 3 basajja mivule jjukira oli mbwa nkadde ate oli musajja mukulu atuse n'okuswala otuludde ogenda tuka ekiseera nga tokyajja mu bantu nga buli wobeera tokyasobola tutuulawo basajja mivule nga tokyasobola tutuula buli wamu ng'oli awo ekonoma bwekonomi wena wena olinga akabizza akakadde ogenda beeraawo bw'otyo nga balamu takyayagala ogenda tuka ekiseera nga nobwokuba essimu ya balamu tagikwata ekyo kkakasa nga tagikwata nga talina kyasobola kumanya takyayagala kumanya wadde obuyambi nga takyana kyakuyamba naye nga ye yamala okukwonoona mu bantu ne famire ye ku kyawe gy'oleetedde n'obusente nga buweddewo
soka di bala muye muntu alia umono onyi bala muye abela okuono na full figure wo kwasama abona bona bena muntu tenga abasama nze byo nabye mwasama siganye mwasama bibi mwasama obaku isimo yasamye bichi obasibaga kato yasamye bichi asibaga kato mpulia na esi chamuli ya bulunji kati abantu bamukowa akola live mbunabira kona abantu 13 abantu bamukowa nabe nalembe nyini sibasanyufu tebacha amwagira abe nalembe nyulo atebe wagira be kubira ebikonde ku office zaabwe banyakana no uliya munyakana sima yakubiyo omuntu ebikonde bo nyino labe rwanyisa NRM ye nyini ye rwanyisa ni ato rugogo baleseyo mpya ulinga mbega tonda bugumya wakatebo yasama bwasa mibinji binji nzubo yasamye bichi oba mwasamye bichi mwasamye mwasamye netu agala sende za fe bala mugotwala embwaze nkadde tulabo bazina igayo wadda akosoro akasoro ko namwe NRM kebanalia kuba NRM nyinyi teri wamu NRM no teri wamu be kubabo benyini buli lunaku be kuba bekuba kati nkubuli antadde ko data wange wasinje 15 eranga dakole sawa nemu ndoze breda chikanga 3 naye njabategeza mushyaliga video yenu mutegeze gwanga ntegeze gwanga lino nti siri kulwa people power ka wabula kulwembera ya Uganda bwege nokusajjuka biri abiri mugumu obwavu n'abantu abagenda okufa obwavu namugana ngo nazise wano chali wange sechizivu yafude bwavu ngata chana ade chokulya ochitegera ngara shana de chokulia katugo planning amute tukola miezi 5 tetukola goza tuli awanga fe ba comedian nabana abalala bali mumbera so kulwe songa yo NRM baba nyina wote bateredde be kuba bwe kubi be kubo kamala be kubo kamala NRM be kubo kamala nabo te bateredde je mugenze bagena bakozesa bukozesa baba kuwa descend zirie ne ya sama no kubango mazizi tu arosa ininze no kwado bwa vukumi de banka saini ngabyo tegera oli ascend zoto ya sama kubanga abantu ever manyi gabantu amanyi gabantu gega manyi gobuntu bonna gega buli kimu kuba ne Bible egamba mudobozi mu bantu mwaisize dobozi lye mukama kati gwe basajja mivule mbwa nkadde tocha ina dososa dogoba akakoko katu sawali eyo bala mu subudde mbwa nkadde wandi bado tuwale mbwa nge yasibaka katono okerundi na kona okali kakuzenga kakonye bukonye toina mbwa ji waliyo tuteyo na esobola kuyiga oyine mbwa nkadde kati bo tuli mbwa ya full figure eyo mbwa nkadde teswa do kuyonsa tuli mbwa ya kusasira mbwa nkadde kadi gwe bala mosubula mbwa nkadezo kazo oguza mu 7 asubula ote mbwa nkadengo ziguza mu 7 mu 7 yatwade sende za fe atoze de sende za fe zitokala zitwalo zisubule mu mbwazo bala mukwata sende za fe ziveko ogende eri eri kapeka no yogera binji ku office bulu nako yogera bigambo binji bala bulu nako yogera bigambo binji ole meseza sende za fofuru mabala batu obukadde bwa fulu 18 ezijja zisinga zigene mutuka ezigena ba promoter ne bulu nako bala moyogera bigambo binji kusende za feke kizirwisizayo ezo mbwa nkadde zo nazo osubula mu sende za fe mu 7 omuguza mbwa nkadde disobola kuyiga kati mbwa ya mizule jitununye mbwa ya mivule ye name is suwaji muereze mu face aling jiringe mirandira je mirondo musajja mukuru si ya mulemerera dda kana tokuyonge do musiranyiza kati to china wa delegacy ta china legacy yona Tisebo niyo naye nabuzizali nyakirya nyizo kweita Gwamanyi ekigambe ekyo bagambye mwadada chiita mukamwa kati ndani chibagambye ndianze weje wate chiita mukamwa ekisole ekyo te Kale achimanyi kuwa wakafana nyao mu comment section ochiwandi ko gambe nero chechino chebaita om malayo mpulira ko o nyo on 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 nyo kapale kwe ko kuyomba kwe agamba sente zawe bazibawe banatera okufa banatera okufa sukari ya muluma obwavu muluma obaka kusukari okuluma kyoka sukari ya kuluma bali roze zo limugaga tu sukari watu kilo kuluma kwa waga manga sukari nyimbe za bagaga kyoka sukari ya kuluma ato limwavu obusimu bayita obusungu kagwe kavi bambi sanero webale tuweleza tusima omulimu ogwokola n'abalabadda feno chano mwenna mwebale kyemukola kyamaanyi nnyo tubasa mweyongere okulikinga okusharinga okusubscribinga n'okukomentinga bambi gwe atanaba kusubscribinga tukusaba subscribinga bambi ya tubagala nyo mwena abali mu Uganda
tunawapenda sana Zanero nawe tukwagala nyo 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 kubanga choko la chamanyi. Big up man. Gowe nali ku Final Channel ngoyagala weza ka video ko chintu chiri very simple. Genda ku Facebook da Final Channel ogende ku about ononye namba ya Airtel 0705 8807 ebidio zijewali ku Final Channel ku page okasindike nange nkateke yo kubiriza ntu obola ka video kamaleyo tusobola okubayira nga tufuna watch time eyo nekirala nti kubiriza abalala bonna ba subscribing ku da Final Channel tubenge ekintu kino tuchikuba. It is the Final Channel, and I'll say SPV Graphics, I'm out.